Ugandan lifestyle, amanya nze sigawa mulishidi. Mweba nekulaba kusano gobelele mbozo nazi tubiatu batelede wanuku lifestyle media. Ziro msambu zile emu, chenda mukaga, kaga munana tanu mubidi. Inambeyo, yerio yoye na ina ya galo kusalo mubidi, kusano kujanjabwa obrado walusazi, okugendo butada. Kasawa banga tebuna tuka mstage ya cancer. Kale, mwana mwala bembozo, eyo mchala Sharon. Sharon oyo, mwama nye biyatu kau nwemba siviva didemu. Abatamu manyi, Sharon, ye mchala gutuwa singa na ebuse ganga ya kavamu kwange la Saudi Arabia. Gwebasa nga nobu kademu sambu, nga butademu karega. Na inga zize, nebazi mujako bosi we. Bwatyo na komao nga nebaga ye mwatu ajera bideyo. Era geno tu kamu kwange la Uganda. Ye ngomu nga taina charina. Na inga inasubi, tezimu kusenze ya sindi kila mama we. Baina okubanga bamugulizaako poloti. Echenja ulo, we yatuukayo nga mama alimukaba na kuba miranga nga gamba poloti yasinga yendaga na mumwa sente ezokufuna obujjanjabi. Bwebi tube yali amunyumiza. Twakoma waneno ne tusaba ku bantu basobola okubanga batuwa ku buyambi nga we kyali. Kankudizeyo katono mwatujjukire embeere yaliwo mu kiseera ekyo. Kyali mufumbo mwami wali. Okay. Tichali mufumbo. Nenga bwe nalinga nga ngoba kubyogende bwe. Nalinga mufumbo nalinga mvile wange. Nalinga gale huo imeyo. Kati twalinga tugende no ku training. Nenga eno mubende kumbi okusinge huo ima. Kale nafira nge wa mami na ngenda wano. Wa mami wano. Mama wange. Mubende. Nze wange huo ima wa wanfu. Kati nayagala okuvira waneno mubende nga njono ku training. Kati nani nga nchari yao, nga nchari kutuwa iningi, kwa kuli resimu, nga ibinto sivi yangu. Nibangu resimu, nibanga mbabao, ya kwaza defilement. Defilement? Ya kumwana waneiba. Ya tenetu. Muna mfunisa norubutu, uulide. Kata uwe tuwalina, wali wakata kake tuwalina, nibakolachi, nibaka tuwala. Na ina sigalira au. Omulide. Kata omunange nenda be. Mami yasobi ya kukumwa yafunisa omwana tane omwana ali wa miyaka emeka. Yali mu miyaka nga 16. Omukati ya zala. Simanyi munange, simanyi kubanga. Checha bawula no mwami. Kukwata mwana kukugira mwana tanetu. Atanetu ka atene kirala bwana linga nchali ewe. Nze no kugama ntikangende ebweru. Wambera eyali eriwo. Oli omusajja newe mwagulanga akantu nakalaba mu nyumba nti kaweza emitwalo ngena obanga etaano. Gwe bwobanga atoniwo ng'ovuddewo. Akagira nakola ki? Nakatunda. Kebene enkoko ng'eryawo ogenda kusanga tekoze ki? Nga teriiwo. Olwo abaana ne batandika okwagala okusoma. Omusajja tayagala mugamba ku kitabo. Owulidde tabyagala guli omwana kitabo. Nyenga yali akwagala. Kati yali anjagala wa. Omanya ebyokubeerawo nga mubeera mu by'okubuukabuuka ng'ayomba ng'akola kye emigwe. Abaana abasatu. N'okuba yali akuba. Yankuba. Yali akuba aveni nga mutamiivu n'akubira obwereere. N'akufulumya n'otosula mu nyumba. Abaana akuba abaana ng'akuba emisota. Owulidde. Omusota ndibagukuba ku mutwe. Banange. Bwe bityo we byali. Era tweyanza nnyo abantu mwenna abaavaayo ne mugamba nti nze nsobola okuyamba, nze nsobola okuyamba, nze nsobola okuyamba. Omukyala ono yasobodde okufuna muzira kisa omukyala eyamuyambye tukwebaza weebale nnyo weebalire ddala. Yasobodde okubanga amuyamba n'agamba nti nno nze ngenda kubanga nkufunira ew'okubeera osookose tolinge n'abaana bo obantu wagazi bulungi. Waluwo buli kimu. Tetwasobodde kwetikka mukyala ono kumutwala gye yabadde agenda e Bushenyi. Olw'ensonga nti okuva e Mubende okutuuka e Bushenyi wabadde kumpi nnyo oba kale kumpi newankubadde waliwo distance than okudde e Kampala tumwetikke tumutwale e Bushenyi nga tuyise ku Masaka Road. Bwatyo olwafunye obusobozi obwa transport era okuva ewa mama wafe oyo
yasobadde okubanga yetika abaana abo era nga wetwogerera saawa eno yennyini nga bali mu lugendo abatambula basobodde okubanga balekawo maama waabwe abadde tabaagala nga yabakyawa agamba nti mbutuufu ajja nakwetuga nabagamba katugende kale tusiima nnyo abantu ab'emitima emirungi abavaayo ne muyamba abantu noga ndi nze kanyamba omuntu Katonda yali manya kyalimpa muve ku ebyo mbusima kanyambe government yalima. No Katonda ye answer yasalawo ne watuyamba abantu in fact nga tebasiima gusigala ng'oyamba kubanga ensi bwetyo togenda kukera kumacha olunaku n'olu oyamba omuntu agambe nti mbutuufu omuntu yanyamba mwebaza nnyo mwembaliza ku kikumi osangako abantu kumi abasiima ekyo bali abasinga obungi buli womujja wansi n'obaako womuteeka n'ogamba nti kati musanze ali waneno ku luguudo kaleka muze waneno amu muzigo still ayagala ate naawe ennyumba egyosulamu eyakalina at least ko nga yagisulamu gwe nawe osuleko mu kazigo n'obanga gwe eyamuleetera embeera eyo embi gy'alimu so tukipinye onu nga tuyamba abantu ebyo tetubitunuulira tetubifaako Katonda ye gy'ali alitusasula ku lunaku lwa kiyama so kati awo wenjagalira okwebaza maama oyo eyasobodde okubanga otuyamba kuva omugwanga era Australia webale nnyo webalire ddala katusooke tukubire ku mukyalo ono ate atubuulire mwattu kati watuuse naawa waali twogerezegenyemuko naye osibye otya eyo Sharon oli otya obadde osimbudde muvudde kyegeegwa kati mudda kyenjojo mugenda kuyita 40 nabatengenda kuyitireyo naye bangamba bonna obudde bwanku tekosina na simu dedda mugenda tuka kiro nensala obikire kweno kati kakati ogenze n'omwana omu osaze ogere nabo bonna kati maama wo yomulese mu mbeera ki wangi takoze lutalo ng'ovaawo kati kakati abaana era ebbanga lino eryo nayo nabadde bakyaliko wajjajja waabwe kati naawe obadde erawo okyabeera obagga obadde wafunako owadda kati ategedde gy'olaze ekaali naye kati kyenjagala ekisinga byonna sooka otuukewo olabe embeera eriwo ekyokubiri bugumiikiriza ekyokubiri obeere mukwata mpola oleme kunswaza eri muntu oyo aha bw'onaamukwata obulungi tomanya Katonda ajja tuyamba obulamu bwo bukyuke kati waneeno ebyokulya ewaka ng'okyaliwo maama abadde akyabikuwa bulungi ebyokulya abaana bo abadde akyabibawa bulungi abaana bagenze n'engoye zaabwe oba otutteko zimu na zimu
Kale, nafe tujja funa olunaku, ndoza tujja kujayo tubasinkaneyo. Nafe tujja funa olunaku, tujja basi sinkaneyo. Neka tsoka webaze kumchala munange sobodo kuyamba. Kale kati soko bereke yunge mbera osetolinga mukembere soke ekolechi. Etereremu wenaterera mukata otuloze kubyo kuddayo kola ngo sose nobera ko nabana bonga ywachogera. Kale bambi, bonaba otuse ujja kwongera okunkubira. Kale bambi, Sharon D. Kale bambi, ne tokabira yo. Tokabe nakundaba, oyinza okutandika okukaaba. Just bera musanyufu. Kale bambi, tuka bulungi. Kale bambi. Kale.